الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء Allah yagamba mu surah al-Layl ne wabasigadde mwenna abakulu abajja nga majjabuzi okuba watandika ensonga ezakuleeta wano wazitandikira kukibiina kino ekya Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagenda akiwa ebiseera ebyenjawulo ate singako obulungi ng'era bwe tugamba nti okuliwa omuntu nga yalyamu ennaku akkirizibwa aliwo empole tuyagala olwa Allah kubanga Allah atuwadde amaanyi netutuukiriza ekyo kye yatulagira bw'oba osiibye naye twebaza kojja ddiiro كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون فطاف عليها طائف waliwo basiramu bannaffe okwetusuubira okuva mu south eyo nawalla nga mubo mulimu sekuritale w'ekibiina ky'obusiraamu kigatta abasiraamu bonna mu UK Sulaiman Kavulu naye ajja kutubuulirayo oyo nno tujja kumuwa dakiika 15 zokka oluvannyuma Sheikh Abdulkarim Sentamu atanaba kutuuka wala mu kituufu naye ng'ajja kutandika ku ssaawa 4:15 atuuse ku ssaawa 4:3 n'oluvannyuma eswala eyimirirewo eswala bonna bayimiriddwawo ng'ejja kukulemberwa omukulu w'ettwale Sheikh Yusufu ajja kutusaaza then oluvannyuma khutuba ejja kukulemberwa Deputy Amiru Sheikh Hakimu Kimbowa. Waliwo eddakiika zijja kuba si nnyingi nnyo bannange nga nabagamba buli muntu yeeteeketeeke anyweze ensawo ye ku lwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tujja kukola omukolo, tujja kukozesa amayinja 2 okusala Idi ate tusonderewo ssente ez'omuzikiti n'oluvannyuma tujja kumanyigana omukolo tuguggalewo. Baganda bange ekifo kino kyetulimu olwaleero kyakupangisa nga mukiraba. Abasiraamu mu bungi bwaffe bannayuganda tetulina kifo kyakusaaliramu mwatusinziza. Essaawa yonna olunaku lwe baligamba tulekeddaawo tujja kuddayo okuŋŋaana mu ngeri efaanana bweti. N'olwekyo baganda bange mbadde mbakubiriza tweweeyo ku lwa Katonda, tweweeyo ku lwa Allah subhanahu wa ta'ala, tusonde ssente tuzimbe omuzikiti tugumale. Olw'ensonga Nabbi Muhammad Allah subhanahu wa ta'ala yagamba banawe okujjako nga sokkiriza Allah mutuufu wa kumukkiriza omuntu ozimba otya ennyumba eyo $40,000,000 ne tulimu okuzijja $1.5 ogwa pawundi n'olemu okuwaayo pawundi 10 tuzimba omuzikiti oba 15 mu bbanga ey'omwaka omulamba ate nga mugamba nti Allah mwe mumwagala mutya? Allah yagamba mu surah al-Layl yagamba nti wa amma man a'ata wattaqa wa saddaqa bil husna falyasiruhu lil yusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasaniyasiruhu lil usra wa ma yughni anhu maluhu idha taradda. Allah subhanahu wa ta'ala agamba
nti omuntu awaayo mu kkubo lya Katonda subhanahu wa ta'ala n'atakomaawo n'abeera nga Allah subhanahu wa ta'ala amukkiriza era amwagala nga bamwasibye omwezi gwa Ramadani guno, Mungu agamba tujja kumwanguyiza obulamu buno obw'oku nsi bumwanguyire buli kintu kyonna kyonna kyayagala okukola. Omuntu oyinza otogamba nti n'ebizibu nga sadaka weeri Allah ateekawo omulyango muggule. Omuntu abanga bannanga asaddaaka ng'awaayo mu kkubo lya Allah tayinza kufuna buzibu bwonna. Omuntu asaddaaka Mwenyezi Mungu amwanguyiza embeera y'oku nsi. Example nyingi nnyo. Tulaba abasajja abazimba omuzikiti nga bali bokka. Haji Kasule Wandige yazimba omuzikiti naye teyavulako lunaku n'olumu. Haji Nasibu Mukase Boyogerere yagenza okufa ng'azimbye omuzikiti okulowooza obusinga okuba mu Uganda yonna obulungi. Era buli muntu ayagala okumanya Mungu ateeka baddu ba Allah abaagala Katonda waabwe nga tebamulimba. Omusajja yatunda ebintu bye ebisinga obungi ne sente n'aziteeka mu muzikiti. Ababaddeko e Kampala muyinza okunjulira tewali yagula wadde eddirisa. Naye bw'otuuka mu gamba balabu baakuzimba. Naye ffe Mungu n'atuwa ebyengera ya Rabbi Mungu. Ne tuba nga tuli wano tukola. Tukala okuzimba omuzikiti. Wano tumaze n'akati ebiri tulina omutwalo gw'Om3,000. Tekijja mu buntu. Tekijja mu buntu baganda bange. Naye Allah agenda mu maaso n'agamba wa amma man bakhira, omuntu anakodwalira Allah obutawaayo mu kkubo lye, wakadhaba bil husna, n'awakanya obulungi obuli mu kutya Katonda mu kuwaayo, fasanuyassiruhu lil yusra, tujja kumuleetera ebizibu mpolampola nga bwe sente akolako tewera. Mulina ng'ombe egamba nti sente zaano teziwera tetusaddaaka. Teziwera tetusaddaaka. Buli muntu agamba sente lwafuuka luyimba. Niye bwe mu kkubo lya Allah ojola ebyengera. Waliwo omuddu wa Allah mukyala wano yagala n'akwata ssente ze n'aziwaayo n'azimba omuzikiti sigumu seebiri. Naye Allah alina kyamuwadde ekyengera nti newunya n'okwewuunya. Baganda bange tuweeyo nnyo. Lwaki mbagamba okuwaayo? Nabbi Muhammad yagamba sallallahu alaihi wasallama, agamba ate Nabbi Muhammad yagamba man tasaddaqa, omuntu bw'asaddaaka bi'adli tamuri, n'asaddaaka olusaddaaka ng'obwegeraganya osimbi zirivaamu zeekanankana entende emwe ekwasente mmeka entende. Omuntu bw'asaddaaka nawe mu kkubo lya Katonda naye nga kyawaddeyo kyenkanankana entende emu min kasabi tayyib. Mazina hadisi eno n'agyongerako oluvannyuma Sheikh Abbas ajje. Naye min kasabi tayyib nga sente ezo azikoze emikono gye mu kyeyo temulimu magendo. La yakbalu llaha illa tayyib, Mungu takkiriza kintu kitali kirungi. Mumpuliriza nga sente bazikoze emikono gyaye mu kyeyo nga bwe muzikola. Muvuga kabiya mwetolina ng'olyazaamaniza mugenda mukyotoere nemukirininga. La yakbalu llaha illa tayyib, Mungu tayinza agala kintu kikyamu kusaddaaka mu bukyamu. Naye Mungu agamba atya? Fa inna Allaha yataqabbalaha biyaminihi, Mwenyezi Mungu akkira saddaaka n'omukono gwe ogwa ddyo. Fa yurabbiha li swahibuha, Mungu n'agenda nga naye ola saddaaka eyo gy'akutte emikono gye n'agyola kama yurabbi ahadukum falwa, nga mummwe Nabbi Muhammad yakuba ekifaananyi ky'Abawarabu abo baagala nnyo embalaasi zaabwe. Naye agamba ati Allah Nabbi Muhammad yagamba nti omuntu bw'awaayo n'asaddaaka mu kkubo lya Allah naye nga kyasaddaaka kyenkanankana entende, Mungu akola saddaaka n'omukono gwe ogwa ddyo n'agyola hatta takuna kama yurabbi ahadukum falwa, nga mummwe omuntu bw'ayola omwana gw'embalaasi nga gukyali muto agulabirira akuteeka buguma, agamba atya? Agamba Mwenyezi Mungu amwolera gundi eyo sadaka ye hatta takuna mithlu jabal, nezimba nefuuka ng'olusozi. Bannange muwe okuzimba omuzikiti era ne byakuleka temulima kujakuleka. Mwezi guno tufunidde baganda baffe bangi naye mubagafa waliwo omwana omuwala yafudde awo abadde muwala w'amaanyi nga nawe omulabo ga nti wallahi naye muga muteeka evuga yekogenda muddwaliro tiyavuddeyo. Nawe oyinza okusoboka bwotyo naye ogenzi naki? Mbadde sagala kulya ku buli ba Sheikh Abbas mbadde nkusaba ojja wala mukama wange abantu babuulire eddakiika 15 bwe ziggwawo ng'asikayo ekkanzu oba wansi. Sheikh Abbas jangu essaawa yange ekudde mu dakiika emu nja kugikuwa. Abbas huyo muwulire. Bismillahi rahmani rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد
ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي قائلها من النار ثم أصلي وأسلم على البشير النذير محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد أيها الإخوة في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك. Toza Allah subhanahu wa ta'ala atusiza olwaleero nga tukyali mbaddu be abassa. Allah atuwadde ekyengera okuba nti olwaleero tukyali mbaddu be abagamba nti bali balamu naye nga kitufuula abalamu kiri ekintu kimu kyokka kuba ntussa. Bentera okusomesa mbabuulira buli lunaku nti enjawulo ebeera wakati w'omuntu omulamu n'omufu kubeera kussa. Kasita Mungu asalawo n'ajjamu kafyuza akassa mu kaseera ako twaja kuddamu kuyita Abaasi oba Yusufu obaani oba kuyita Maiti. N'olwekyo twebaze Allah subhanahu wa ta'ala okuba nti akyatuwadde ekyengera ekyo. Nkapa nga mpadde omukisa okwogera wano abaddeko ensonga gy'abadde ayogera tugyogeredde emyaka 2 kati lwafuuka luyimba. Naye nga tewali badde lufuuka luyimba lwa nsonga. Buli omu yalibadde akimanyi mu buvunaanyizibwa bwe nti tuteekeddwa okuba nga tuyina okusinzira Allah subhanahu wa ta'ala. Si bwe kiri? Naye okuba nti omuntu agenda alaba nti ate onajjako olwatano n'enduwaayo ate n'asigaza ki? Naye nga tweyimba bwerindi ffe ffennyini kubanga bw'okeera enkya n'oteeka by'otegese nga tebiriimu Allah subhanahu wa ta'ala era bijja kukomaawo onoobireka. Ekyokubiri ate mwe abantu abali wano mu mwandu bali tebalina basonga lwaki temusaddaaka kubanga Allah byatukoledde bingi nnyo. Ng'oggyeko wano bemitabaani sekakatimu abayita ba 4E3 abo abato naye wabasigadde mwenna abakulu abajja wano nga bajja buzi okuba twatandika ensonga ezakuleeta wano wazitandikira ku bulimba. Okuba twatandika eri okupulaninga ojja kutambula ojja eno n'otandika by'onoolimba gy'onooka okufuna olukusa olukuleeta wano. Nze ngenda kukyalako gindi ngendako ne Madamu Tusawudo nja kutukako ne Buckingham Palace. Naye omuntu amaze wano emyaka 10 oba magana emirundi emeka talinyanga wadde n'ekigere. Ne Allah n'akusobozesa okukulinga okwasooka n'okuvuunuka ennyonyi n'ogirinnya. N'otuuka ku kisaawe ne bakubuuza olagawa nti nze kola n'ennaku 6 gokka oba 14 maximum 14 si wiiki 2. Naye wakamala wano emyaka 14 otudde tewenyeenya. Allah n'akubikkirirawo. Mukirabye? Takomyawo bwatuuka n'okuwa amagezi nti ate tamukole olulimba olulala. Noddamu otandika okupanga ate akati nzomanyi nali mwana lyabufuzi nnyo ewaffe tobeerako ne chairman wa Eros tobeerako ku kyalo omu akumanyi nti gy'oli. Naye kati ate nali chairman nnyo ewaffe wa movement ng'ate bakuni tebanjagala nankani Mungu n'akukkiriza bye walimba naye ne bikola ki? Naye lwaki Allah subhanahu wa ta'ala bw'aba akkiriza okulimba kwaffe kuna bwe tulimbye lwaki situkkiriza nti tumuddiza ku lungi lyatusaddaakidde ikhwatun fillah. Teebereza ngo kennyini bimeka by'olimbye by'omanyi abantu mulimbye naye ko ky'olimba olwalemu kutya kusasa bakikuweeramu ebikukkiriza okubeera wano abantu mutwale omulamba babirimba ne babamma naye ko ne bakikuwa. Omuntu yajja wano ng'azze kusoma omwaka wa 94 mpaka lwaleero omubuuza watandikira mu nasale osoma kiki ekitagwa ekyo myaka 14 akyasoma. Waliwo abalala ngako bali mu transit awo oba bagenda ddi oba bajja ddi bamanyi bwe bali awo Mungu yamanyi naye Mungu n'atukuumirawo ffenna. Nolwekyo bannange temeka okufuukira abantu batasiima Allah subhanahu wa ta'ala gyatukola ki ate temekwerabira Mungu kyatuwadde. Omanyi bw'omala okutuuka ebikutuusiza ng'obivaako naye twandijjukidde ikhwatun fillah. Mungu n'akusaasira n'ova gye wava mayiro 8 n'otuuka wano
okubalimba ne bakulimba ne bakukkiza mu sisitimu yaabwe ne bakuddira gwe ne bakubona ennyumba mwosula nga naabo abazaaliwo bantu basula kungulu tebalina ennyumba bwe basula talina ennyumba mwasula bamuzaala wano jajjawo ali wano kojja wajjajja bamuziika wano naye tamuwanga nnyumba naye kuwava eri baitala batya gyomanyi bakuzaala naye mungu nakusaasira notuuka wano kubako ennyumba sijagala sagala kusula waggulu nyakusula mumakkati njagala wansi aye balekana nnyo ewatu mwasulanga bafaanawo teekuba tumufirira eyo tuveeyo bwe nali nasomesa wiiki ewedde mu darasa eri nabagamba nti lwaki tweraga ntwali mu mbeera ngaomuntu ova ewaka n'ogenda mu kibuga ng'ogeza kunoonya nusu 1500 abantu bawangaalyeko olunaku oluyitemu naye waliwo allah subhanahu wataala yakola entegeka nga abantu basinga obungi wano omuntu ogenda mu shopping omulundi gumu mu mwezi buli kimu ekiri mu firiji nesikyagala nkoko sagala komba ku magi sagala kulya ku mugaati naye nga abantu oleka bamalaga emyaka 6 taliyodo ku mugaati ngayo tuwageta okuva e Kampala abantu bakuba engalo ku kyalo konna mutani wagundi yazinalika n'omugaati ne sukaali ebyengera bingi nyo singa bimalawo allah ategeeza mu qur'ani ekitiibwa nti wa in tauddu nicmata llahi la tuhsuha nga wakedde kumala byengera allah subhanahu wataala byatugabidde toyinza kubimalayo naye as a sign of appreciation tugezeko kuba nti allah tumuddizaako ate mungu natwera kugamba nti nakugamba nti byomuwadde tagala gomimaleyo nti oleka tofunamu mungu bwomuwa weterekedde weterekezi mungu aka qur'ani ekitiibwa man jaa bilhasanati falahu ashiru amthaliha mungu omwa paundi emu ola kuswadde nti tuzifuuse 10 waman jaa bisayi'a nate watenako obaddeyo fala yajza illa mithluhu nanasajja kuja kulanga osigaliddeawo bwotyo naye bwolema okusaddaakirawa mulisaddaakirawa bwolema okusaddaakira wano nga osobola okukwata paundi 5 noziwaayo ekawa eri waffe ngoze bagamba nti kwata omutwalo gwe ku muzikiti mwafuna omukisa eri mwatuvumanga balibamu olwabbi nnyo baseeka bane sente zaffe awalimu tebakola wano twekolerera era sheekh hakimu ono oba ono omukasi mukadde obanze oba omulala inakolano tewalina amanya akawunti era tobonde esigala toli ku akawunti yamwe ey'omuzikiti tetubiriiko tukeera ku makya tukera tulima enimbi zaffe naku gye twerimira kakale kyogana okusaddaakirwa allah mutyaki nolekyo bannange obukodo buveewo obukodo ya akhiru ikhwatu fillah tulwanyise obunafu bw'emitima gyaffe ebigambo byenkuwadde byenkubuuliddeko byebitono nnyo ku mungu yakugabidde ntera okubuulira abantu ekintu ekitono nnyo ekigenda mu ntegeera y'amagezi gaffe nekugamba nti bwolina emyaka 2 olina emyaka 25 olina emyaka 7 wakagula emotoka emyaka 4 mabega naye bwoddayo wakawo olwaleero tandika okuwala emipiira emeka gye wakakyusa ng'oteka ku motoka yo bw'omala okubala ezo wali emipiira emeka gye wakakyusa zikumazeeko sente mmeka weebuuzemu omanye nti kyekigere kya allah subhanahu wataala kyotambuza okuba lwatandika n'oba muto wabamawutandika okwavula n'oyimirira n'osiimula n'okola otya mpaka lwaleero tekigwangamu mukka tekigwanga konjola fatabaraka allahu ahsana alkhalikin ebyo ebintu ebyanga tubifuula omuntu okuba nti allah subhanahu wataala tulina ebbanja gyali awoluganda ate mungu nawe tatusaba bingi nnyo mungu nagamba ntagala nti mumpe lwa 10 mumpe lwa 5 mungu nagamba atya la yukallifu llahu nafsan illa wusaha oba oli mudaali lwa 5 wayo lwa 5 oba oli mudaali 2 wayo lwa 2 naye nemutuwagundako weziti pensa 5 allah muwa pensa 5 yokwatumfirira allah muwa 50p mungu aga mu qur'ani ekitiibwa lan tanalu lbirra hatta tunfiku mimma tuhibbun mungu tagenda kubawa birungi naye mu nsi muno okutuusa nga musaddaase mu ebyo musinga okwagala wama tunfiku min shaiin fa inna allaha bihi alim nakonna ke munawaayo mu maaso ga allah subhanahu wataala mungu akamanyi naye wagende kumaja kuwano mulanga bannange nina ekizibu ewange omuntu nakuwa paundi nakuwa pensi 5 bwena kusonda sente nam bwena kusonda sente naye 50 pis nakola ddi 10
Allah kusinzira ku kunyonyodde ku byatugabidde byonna asaana 50p. Ikhwatun fillah, Mungu agamba mu Qur'ani ekiwa nga natera okumaliriza. Mungu natugamba nti ya ayuha al-insan ma gharraka birabbika al-karim. Sebo mwami gundi, mukyala gundi, hajati gundi, ma gharraka birabbika al-karim. Kiki Allah omusudde ettale tekimukuggyeko. Baana, bakyala, baami, sente, fulaati. Wana kandi kikyala kyenjagala bampa ennyumba. Ennyumba kye gye bakuwa. Ennyumba zaffe tetulina wonna bagamba bensomesa ne bagamba nti tetulina okujjako tulina sitowa ya shayatin y'amajinni. Ennyumba zaffe tetusulamu wano. Zonna zijjuddemu majinni. Tokyewuunya kuja nga tokimanyi nti ofiisi z'amajinni mu nsi muno zibeera toilet. Ate waliwo kaffe nyini bonna gajjuddemu toilet mugo. Nolekya abooluganda sala kumala biseera bingi naye mbagamba nti aya gye nabasomedde Mungu atugamba mu Qur'an ekitiibwa natugamba nti ya ayuha al-insan ma gharraka birabbika al-karim. Lwaki obulamu buno obwensi munnange muntu gwe bukujja ku Allah ow'ekitiibwa nga Mungu oyo khalakaka yakutonda n'akubumba fasawwaaka n'akwenkanyakanya faadala n'akutereeza. Olwaliwo sayansi ajja buli lunaku naye twali sayansi agamba nti olwaliwo Mungu yakola bubi guno omuto gwandibadde wansi eno ku bigere amagulu gabeera waggulu. Haramu. Lwaki? Kubanga Allah subhanahu wa ta'ala ahsanul khaliqin, ye mutonzi akola ekintu nga tekirinaako kikibulako. Nolekya oluganda eddakiika ze bampadde bulaida kikaka 7 noze malirize olaisatu etamuwaziridde kale kamalirize. Mbadde bagamba bannange nti eri Allah subhanahu wa ta'ala tutandike okulowoozaayo. Omusajja gwe banyumirizaako Haji Nasibu mukase bayogerere yakwata ekifo kye bayita 6 n'azimbako essomero n'azimbako masjid. Abantu bajja Haji katukwatire katukulaga nti mulinde kusaala, mulinde kolaki naye kali musiraamu nga mmwe, muntu nga mmwe. Mungu agamba mu Qur'ani ekitiibwa ku bantu abo agimaliriza naye Mungu agamba wa minal mu'minina rijalun, ne mu baddu ba Mungu abaasiramu bamu abasajja sadaqu ma ahadu llaha alayhi, banywerera ku ndagaano gye bakwata Allah subhanahu wa ta'ala. Endagaano yeruwa? Endagaano yegamba in tansuru llaha, bwe munaasalawo okutaasa busiraamu ne Mungu ajja kututaasa. Mulekya abooluganda eddakiika zange ziweddeyo naye nga mbagamba kulwalirira buli omu amanye kiki Mungu kyamukoledde. Gwe kagenda nga weepima nze Mungu kulwange nze Mungu ampadde kino, nze kulwange Mungu yakampa kino, nze kulwange Mungu yakankolera kino. Kuba osinziira kubanga Mungu agamba mu Qur'ani ekitiibwa abantu basobola bakaaba wallahi ebiseera teziwera, sente zijja kuwera kubanga tetuzigabaamu saddaaka. Mungu agamba mu Qur'ani ekitiibwa nti la in shakartum la azidannakum, temunakkiriza nti ze mbawadde ne munneebaza nja kubeera nga mbongera. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha mawlaha. اللهم تقبل منا صيامنا قبولا حسنا جميلا جليلا يا رب العالمين. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. عيد مبارك، عيد مبارك. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. En takbira yankora ya Mungu jagamba mu Qur'ani walitukabbiru Allah ala ma hadakum. Mukole takbira sino nga mwebaza Katonda okubalungamya. Njagala mugiddemu nga mungamalidde ku mmere. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Abatabadde mu
darasa zaffe ezibadde zigenda mu maaso mwasaliddwa nnyo Sheikh Abbas kubanga abantu bamwagadde bw'abuulira kati takyamusa ebintu bya mangu mangu era abakyala banjulira ku nsonga eyo. Ssebo Sheikh Abbas webala nnyo obugambo obwo webali eddala. Mbadde mbasaba bannange mwenyige muti baganda baffe abali wabweru bangi ate nabo baagala okutuula mwenyige musemberesembereko eno. Mbadde mbasaba omuntu eyalidde okuwa zakatul fitiri ajaajiwe wano mpolampola, oba omuntu yenna ayabadde nga amaze okuwa ayinza okwongera ebyo byonna birungi bireera. Alhamdulillah rabbil aalamiina. abatabadde mu somo waliwo sidde zino zigula pawundi 10 zibadde zogera ku bungi bw'okusiiba na buli kimu nga osobola okuddayo ogyegulirako. bannange mu kifo ky'okuteekamu sidde zino eza DVD zokka teekamuko ku sidde eno abaana bo balabe oba oliawo n'abagenyi abanajjanga ngaobalaga ku kibadde mu kusomesa oba ku irimu ng'eyo. Alhamdulillahi rabbil aalamiina. pawundi 10 temukwata ssente Allah adda kubaddizaawo anoonya okumanya tafiirwa. mu kaseera kano njagala zino DVD zino si CD DVD osobola okulaba ebigambo ate nga n'okwogera obiwulira. mu kaseera kano sijja kulyazaamanya Sheikh Jaafari mbadde nkusaba mukama wange ojje wano abantu kayonta baagala okuwulira ku kigambo kyo ojje obabuulire ebintu eby'ebikulu ebiri mu irimu yo. mbadde nsaba babwe ssente zasala kifo kiri muwe mpolampola nga temwogera kibo Sheikh Jaafari. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Twebaza Allah subhanahu wa ta'ala abukeesezza olwaleero nga tuli mu Shawwal oluvannyuma lwakumalako omwezi omutukufu ogwa Ramadhan, omwezi gwe tuyigiddemu ebingi ennyo, omwezi ogubadde ogw'okuganyulwa ennyo eri abo abagukozesezza. omwezi sallallahu alaihi wasallam gwayogerako nti singa twali tumanyi ebigulimu twandyegombye omwaka gwonna ne guba Ramadhan. ndowooza olwaliro twandibadde mu kusanyuka, tuteekeddwa okusanyuka olw'okuba Idi, naye nga gamazima twandi tusanyuse ng'omaze okutegeera nti nno oviiriddwako ekisinga obulungi toyinza kusigala ate ennyongo osanyuse n'ekisusse. Idhan baddu ba Allah kindeetera okujjukira ekigambo ekyaliwo nga sallallahu alaihi wasallam yakafa, Allah yakamutwala, ebintu byali bibi nnyo, naye waliwo ekigambo ekijjukirwa nti olw'okwewuunya okwaliwo abantu batuuka okugamba nti alowooza nti Muhammad afudde oba n'ayatula nti Muhammad afudde ateekeddwa okuttibwa olw'obwagazi bwe bwalina mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. naye Abubakar radiyallahu anhu muzimu ku kutuba ze ze yabuulira nga yakamala okulondebwa yagamba nti man kana ya'budu Muhammad fa inna Muhammadan qad mat. abadde yeesinza Muhammad bwegaba nga yayingira obusiraamu lwani lwa Muhammad ye amaze okukola ki? okufa. faman kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. bakkiriza ndi luddawa n'amaatira manzaani aweddeko olwaleero tuyingidde mu Shawwal, naye obusiraamu busigadde nga bukola ki? nga weebuli. twesinze Allah subhanahu wa ta'ala nga tubale tumwesinza mu Ramadhan. saagala twerabire nti Allah subhanahu wa ta'ala ekibiina kino ekya Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagenda akiwa ebiseera ebyenjawulo ate nga byakugobololamu era okwenjawulo, nga kino ekiseera bwe kivaawo nga Ramadhan bwavuddewo waddawo ekiseera ekiki ekirala ate ne tuba ng'era tufuna twekwata ebiseera ebyo nga bwe tubadde twekutte nga tuli mu ki? mu Ramadhan. emu ku ibaada sallallahu subhanahu wa ta'ala gye yassaako nnyo essira
ffenna gye tumanyi era gye njagala oluvannyuma lwa Ramadhan nga mbadde mugikola mugende nayo mu maaso ye swala. Baddu ba Allah eswala tujjukira bulungi nti ibada emu yokka mu ibada zonna Allah subhanahu wa ta'ala gye yalaliko omubaka we obutereevu nga tewali wabula ensonga yamutuma butereevu nti genda ompitire Muhammadi nyina kye mugamba n'agenda nga siwali kibisseewo n'amugamba akulaaliseeko eswala 50. awo tujjukirawo Laylatul Isra wal Miraj yemu ku ibada Rasul sallallahu alaihi wasallam gye yasembayo okulamira abaddu be ekiseera kituuse omwoyo gumugwamu bamubuuza abasahaba banne nti kiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam kyomubaka kyotulamira nembimbi yagamba eswala bannange okusaala emirundi 3 yemu ku ibada Allah subhanahu wa ta'ala gyayogerako nti innaha tanha anil fakhsha'i wal munkar. Omuntu omusaaze bw'oba osaala Allah agambye mu gundi eyo mu aya egyensomye nti eziyiza ebintu byonna ebikyamu. Omuntu asaala tasuubirwa tasobola kukola kikyamu. Mu hadithi emu n'agamba sallallahu alaihi wasallam nti ibada yokka Allah subhanahu wa ta'ala gyagenda okusooka kubala nayo omwana Adamu. Fa in saluhat singa eribanga yali nnyonjo nga kusaala bulungi n'emirimu gyonna ebirala gigenda kukola ki gigenda kutambula bulungi. Idhan baddu ba Allah nga tumalako omwezi gwa Ramadhan mbegayiridde twekwate kuswala ebintu byonna bijja kulongoka bwe tuba tusaala nga bwe tubadde tujja wano muzze bangi nnyo omuzikiti ate ejjuma ey'enkya ereme kuba layini emu asobola okusaala ng'osobola okusaala jamaa mpwegayiridde saala jamaa. Rasul agamba atya ku nsonga eyo nti eswala eya jamaa afdalu min salati lfard bi25 daraja. Eswala gy'osadde ng'oli wekka, eswala gy'osaalidde mu jamaa n'ojja mu nzikiti esinga eswala gy'osaalidde mu nnyumba yo wekka amadaala 25. Idhan baddu ba Allah asobola okusaala jamaa. Laba nti osaala jamaa. Bw'oba tosobodde kusaala jamaa okusinziira ng'osaalidde wakaawo, laba nti eswala ogisaalira mu biseera byayo. Agamba subhanahu wa ta'ala ku nsonga eyo fawailun lilmusallin ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Okubonaabona kuli eri abasaaze, okuzikirira kuli eri abasaaze. Abasaala batya bwe baba basaala esala zaabwe bazikola ki? Balagajja. Bw'asaala subuhi dhuhuri tafaayo, bw'asaala magaribi isha nabadde ku mupiira. Aseno egenda kukola ki? Baganda ba simanyi ebibuuzo n'osanga abantu nagamu abantu waliwo ebibuuzo ebinyiiza nkyali mu budde seeka oba ntitunuulira essaawa ntusomesa ntunuulira essaawa. Waliwo ebibuuzo ebinyiiza nze nakibuuza Shabukadi, nakibuuza Sehaki, nakibuuza mukulu wa twali, nakibuuza Kyekasi. Seeka omupiira mubi mu Busiraamu. الأصل في الشريعة أو الأصل في الأشياء الإباحة.
mu mateeka tulaba nti nno ebintu ebisinga byonna byonna Katonda byateeka ku nsi biri mu ba naye oluvannyuma bifuuka ki olw'ensonga eziba zibaddewo akati oyinza kuŋŋamba nti gwe Arsenal bweba egenda okuzannya ne bwe baziina wallahi tokola ki nojja obuuza ngu ate sweka omupiira guli ki guli mu baawo baharamu bwe tuba tusaala negayiridde tusaale n'abantu baffe nyinawe nakyogererako awamu bwe tuba tukola ibaada zonna musaale n'abantu baffe tozuukuka ku majja n'oyaziina omwana yeebase maama w'abaana yasuzaako olwoba yakoza atya kale mwali wabula tomunyeze wabula n'abaana bamangu n'oyaziina allahu akbar allahu akbar salaamu aleikum warahmatullah eswala neegwa abantu bakoze eki abantu b'otwala beebase kullukum raa'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara tutega obusaawa obutulagira okugenda okukola sisuubira nti waliwo amaka wano akatalina kasaawa kakolani bakayita alaamu naye lwaki bw'alaamu obwo tetubuteeka ku swala nogamba nti ya rabbi nga bwenzuka ngenda okukola ngenda okusaka naye kantegereka alaamu ake12 nzokke ngenda enkole ki ngenda ensaale baddu baawo allahumma ati nufusana taqwaha wazakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sebo Sheikh Jafar tukubasiza nnyo webale nnyo obugambo waffe Mungu akugabulemu musera banange mutusonyi oswagadde kere yaswala eno naye olwokuba suna kifo kyaffe kyabwebange banange ekifo kino bakiguddewo essaawa 3 ez'emisana nga bumanye enkola yaffe ate tujja musuubu naye tujja kutambulirawo inshallah tugenda kugezaako okwanguwayanguwa waliwo ekitabo kiri wano mbadde nsaba muddu wa Allah ayagala Allah we awandiike mu kitabo mu linnya lye ateyo n'essente zayagala okuwa mpolampola mu kitambuze mpolampola owandiika linnya lyo n'essente zo zogenda okuwa inshallah ojja kuzireeta wano mpolampola ku z'omuzikiti. Nja kusaba mu kaseera kano tulina kiyamani waffe owakakiiko kano ak'omu east akakulira obusiraamu twagala gye abeku kyatugamba twagala bakereya naye mumanye ntuyorganized somehow tulina akakiiko kaffe ng'ekiyamani waffe katugambe obugambo 2-3 inshallah mubwera agumiikiriza Mungu ajja kusaasira. Waliwo omuddu wa Mungu uyo awadde pound 30 olw'omuzikiti. Waliwo omuddu omulala Hassan Munawuno olwali awadde pound 30. Kojja Lubega awadde pound 50 olwaleero luno ssaawa eno bannange mbokutakimbira Munyazi Mungu abasaasire. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Na buli muntu ayagala okuva ku kyayongera ayinza okukola mpolampola sekisasana muna yawakulira abantu. Mukadde waffe Deputy Amir abakulu b'amatwale babasheki bonna bahaji bahajaji basebe ne banyabo Idi Mubarak olwaleero luno baganda bange niresa miringi nnyo olwokubanga ni Allah subhanahu wa ta'ala atususiza ku lunaku luno olwa Idi. Baganda bange njagala okubategeeza nti masikidi diro naye kati gye twava ne tudda wano nga tufunira n'ekifo era gyemeya sitandiika gye twatandika nayo twalimu abantu 6 ffekka naye kati ndaba nga essanyu lingi tulanjagalako abawa amazika olw'ekyenye eddiini kubanga abantu kati tutandise okuwulira ekigambo ky'obusiraamu. Njagala okwebaza nnyo bakadde baffe abasiraamu ba Sheikh bakoze omulimu omunene nnyo ogw'okuba nti batubuulira omwezi guno gwonna gwa Ramadhaani tubadde tuli mu darasa owakojja n'ebiseera n'omwezi ogutajja Ramadhaani tuba nti buli Lwasaani buli kofi ya mwezi tubeera n'eddarasa ewakojja. Kakati mbadde njagala mbalage ku miti naye tebaliyo simanyi engeri nandibadde nga mbalagamu
naye ekyo kankirekera omukulu w'etwale ajja kukikola. Naye kakati obudde nga bwe bugenze, njagala okubategeeza nti twalina omukulu mufuti yali wano yajja n'atukyalira era yali musanyufu nnyo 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 n'abawassalaamu n'agamba nti atambudde ensi yonna naye talabangako ensi erimu abasiraamu abali united ngaffe abaana e Bungereza. Era mbakulira omulanga baganda bange abasiraamu mwenna twegatte tubeere omuntu omu, ab'omu north, ab'omu south, ab'omu east, ab'omu west, tukikole nga bwe tukikoze olwaleero. Era olwaleero njagala kubagamba bannange mwebale nnyo kubanga ndabye basheeka bavudde mu south bazza tuli nabo, abavudde mu north bonna tuli nabo wano muzze okusaana naffe wano mutwegaseeko. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Naye nga appeal gye mbawa twegatte tubeere omuntu omu, tuzimbe omusigiti gwaffe mu East London. Tujja kuva wano tuserengete tugende mu south naye tutekeyo omusigiti gwayo, tuva tugende mu north tutekeyo omusigiti gwayo, na wano tulina omusigiti egyaffe n'Abannayuganda abajja wano bamanye tulina abasiraamu abalina eddiini wano mu Bungereza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oyo ekyamani waffe Hassan Kigenyi Mona sebo tukwebazizza nnyo. Bane mugwa omukisa guno mbabuulire omugenyi waffe omukulu ali wano azze olwaleero kyemmanye nga namwe mujja kwetaaga okummanya amannya ge. Sheikh Abdulkarim Sentamu tuli naye wano olwaleero. Ndowooza abasinga obungi bukya Sheikh Abdulkarim Sentamu ajja wano temulabangako, naye tuli wano naye sebo setukwaniriza mukama wange nga wali okujja. Twebazizza nnyo abantu abavudde mu north, abavudde mu south n'abavudde wa mwonna mwebale okujja. Mu kaseera kano njagala okuyita simubuulize naye ye sekretary w'ekibiina kyaffe ekigatta obusiraamu mu United Kingdom yonna. Tugezaako okubeera organized baleme gamba nti abasiraamu tebalina akakiiko kabagatta, abasiraamu baakula batya. Mu kaseera kano njagala kuyita Haji Suleiman Kavulu wonna wooli ojje abantu bategeeze mu ddakiika 5 ebikwata ku kibiina ekyo bakitegeere, oba oli awo tunagenda mu maaso n'ekintu ekyo. Obalibwa Suleiman Kavulu jangu mpola mpola. Waliwo omuddu wa Allah, waliwo abaddu ba Allah Amin Muhammadi atuwadde paundi 2 n'agamba zive muzize zigende zizimba omuzikiti. Waliwo Yusufu Sentamu naye atuwadde paundi 2 n'agamba zive muzize zigende zizimba omuzikiti, ne wafiira wano ajja kukusangayo. Ne Sharifu Kibuuka atuwadde paundi 5. Munyazimu njagala abasajja abo abawadde sente abaddizewo birungi beere mwebale basewo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak. Baganda bange bannyinaze bamaama ne bataata tusanyuse nnyo okwegattira wamu ne baganda baffe ab'omu East. Twasazeewo nti officially nga bannayuganda tusalire mu East kuba n'ab'omu East ab'omu North bamaze ebbanga ddene nga batindigge olw'omu South. Therefore it was our turn naffe tutindigge, alhamdulillah. Kakati mu bwangu obw'ekitalo ekibiina kyaffe ekya Uganda Muslim Community in UK tuli mu process ya registration naye aba commission balina bye beetaaga in place. Batugamba nti to register we must occupy land. We are trying to occupy land and putting the documents relevant in place. Inshallah by the end of the year tujja kuba tuli fully registered. Then tulyoke tumuvinge kubanga kirabika without registration tosobola kumuvinga buli wotuuka neokuterayo kulintirete enamba yo. Sina bingi bijja kwogera kuba obudde bulabika butuyirira empinga. Inshallah wetunaaba tufunyewo akadde akalala tunaayogera ebisingakaawo naye nga Amiru yantumye abbalaba